then put a time yange because it's still a pressure chovola ba netegese bulungi nenkomyawo olunaku so sikomyangawo okupapula ono gwe mundi gwange okusose okubeera nga nkomyawo empapula so aboogera ebyo banakigwanyizi just bati amasanyalaze akasajja kano ke kalina Mubende municipality naye tubagamba banyweze obugatto kubanga bye tugendamu bazita taxi maxado naddala ewaffe tugenda mu ngatto kubanga ebisajja bye tulwana nabyo biina emmundu biina tiya gaasi buli kye tugezaako okupanga bakirwana neffe tuli ready tukakasa Mubende municipality 2026 ya National Unity Platform ekulemberwa president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu. People power, our power, our power, people power. Ataka sembayo ntambudde n'abasajja ab'amaanyi okuva Mubende ntambudde n'abakulembeze kati omukulu ono gwe mulengera wano ye musajja yekka eyawangula mu National Unity Platform Mubende tewali mulala yawangula kifo kyonna mu kalulu akawedde omuntu yekka eyawangula yali Mwami Kawuma yawangula ekifo kya Mayor East Division tutambudde naye olunaku olwaleero tutambudde ne kansala Mayanja ne muganda wange kanso Walubi Arua tutambudde ne Mayor Arua tutambudde omusajja gwe tutambudde naye kanso Walubi yasooka kwesimbawo ku kifo kya Mubende municipality naye bwe yalabanga essannyalaze lingi wano n'agamba leka nze nzikakanemu sega watumuleke ajje wano ku Mubende municipality nze nzike wansi ku kya Mayor so naye tuzze naye agenda kusaamu empapula ze naye yasooka kwesimbawo ku kyabwe mupi n'agamba asegawa let's harmonize nze nzire ku kya Mayor gwosigale ku kya Mubende municipality tutambudde ne kansala Honorable Martin Kizito tutambudde ne bakansalazi ba NUP ab'enjawulo tutambudde nabo eza naye asigadde yeeri nenga Mayor njagala ayogereko gye muli before tunayogera waliwo obutakanya njagala kwebaza tiimu tutambudde nayo kubanga tekisangika omukulembeze abasinga bwe yeesimbawo ateekawo emmotoka n'agisasula n'agamba abantu mujje tugende egindi naye omusajja ono ayimiridde mu maaso gammwe abantu bonna abatuwerekeddeko baasi ezebbiri ze mulabye tuzze nazo okuva Mubende tewali n'omu gwe twatisse buli omu yeetaddemu essente ze najja era nzizaamu amaanyi n'abalala mwenna ababadde baagala okujja okutambula naffe okuva Mubende bambi tubagamba nti the struggle continues tukyabikolera ddala so Mubende tujagala ku ntiko ku guno omulundi kyova olaba tutambudde n'abantu bangi nnyo abavudde Mubende municipality kanso Walubi wuuno kanso ono yali yesimbye ku kifo kya bwemupi era nga tuvuganya naye ku ground naye bwe twatuula wansi ne tugamba nti tukoze tutya obutakuubagana nakkiriza n'agamba akasubmitting ye ku kifo ky'obwa Mayor n'alekera Segawa ku kifo kya Mubende municipality kyova olaba tutambudde naye okubalaga akabonero aka National Unity Platform nti ffe waffe tetuli mu ntalo abaleeta entalo ate ffe tetuli baliiko ffe tukkaanya omukulu ono kati olwaleero aze ku submitting empapula zaabwa Mayor naye nga yasooka kujjayo interest ye ku Mubende municipality kyobola batutambudde naye kanso njagala naye ayogereko nga tannayogera kibiina kyenali okweruma n'okwevuma be baana baliwo gwe nga abali mu National Unity Platform kino kibawa mwaganya ki era message kijja okuutira mmwe bino tebireme basanga mu party nze kyesobola ogamba bannamubende bonna obukubagano bonna bwe mulaba abasajja abo nga beerangira gundi watwala empale yange gundi nange wabba emite gundi naye wabba enkoko nawe wabba mukazi wange ebyo bikulaga akaliro ke tutaddewo nga National Unity Platform tobolaba abawagizi bange bonna bankubira essimu nga baŋŋamba muganda wange nyweza obuguwa bwe nga abasajja bali mu kweyambula ekyo kikulaga nti Mubende eri ready for change ate kikwewuunyisa nti ne incumbent gwe twagala okujjayo Mwami Lubega Bashir olede yadduse dda mu kalulu kaabwe ak'ekibiina kyabwe ekyamenvu kitegeeza nti akaliro ka National Unity Platform bakawulira era tubagamba nti buli ali eyo ng'okimanyi oli mu kibiina kya National Resistance Movement manya nti ebisajja bya red ebya National Unity Platform bijja Mubende district ne Mubende municipality tugenda kweza lweyo ebbanga lyeryo limala myaka 40 nga abasajja abo batwefuze tukooye ekimala tekimala baganda bange tukirire Mubende tukime ebyaffe